Okutambula kulaba okudda kunyumya. Nze nenyumiririza mu Uganda kulaba kyalupe gye batuuma Pearl of Africa. Totula kukalira mwana weka, tambula lambula, wakiri omuzibo n'omunyumiza. Ki Uganda kinyuma mwana. Okwabobwe kuno kwe kuli ebisesa ebinyuma n'ebyewuunyisa. Ensolo ng'enkula, amazzi agekulira mu bwengula. Enkima bw'ogimma eri envuba kiri ekutaagula. Ku lubalama lw'ennyanja ku bbanga kalooli abavubizi balengera. Tambula lambula, wakiri omuzibo n'omunyumiza. Nze ndiranga binsamba kabiro jerengese. Ab'omutima babakojjange n'abammanga yababuuzako nga nfukamidde. Okuva ebuvanjubwa paka ebugwanjubwa abantu bakuno balungi. Emmere tulima mu bungi yatenga nnungi. Amawanga mangi yeffe batasosola mu langi. Okuva ebugwanjubwa paka ebugwanjubwa nsibuka ntebe. Tambula lambula Uganda kola.